Lukungaana lw'eby'ettaka olutegekeddwa ekitongole kya KCCL Today ku Mystery Hotel ensambi yaleetabiddwamu ebitongole by'ettaka eby'enjawulo okuli ebiva mu gavumenti ya wakati n'emmengo bameya ba divisions zonna ezikola ekibuga Kampala, Lord Mayor wa Kampala Salongilias Lukwago, era ekitongole kya KCCL of Kisaka, ng'Obwakabaka bwa Buganda bubadde bukiikiriddwa omumyuka wa Katikkiro owookubiri, Oweekitiibwa Waggwa Nsibirwa. Okugula olukungaana lunaakulira ekibuga Kampala Dorothy Ttaka akubiriza bannakampala okulaba nga bakuuma ettaka obutiribiri wamu n'okuliggyamu ebyobufuzi. Mu kino Ttaka asabye bannakampala okulaba nga bakozesa ettaka erisangibwa mu kibuga Kampala mu ngeri esaani, bw'atyo n'alaga okutya okw'amaanyi nga waliwo ettaka erikozesebwa mu kibuga Kampala mu bukyamu ng'amanga mu ngeri gye lizimbibwako. Ekizimbe ekitasaanidde ne kiba nti kiwanvu nnyo ate nga tekyandibadde mu sipeesi eyo, ebintu ebyo twagala tubyogereko ate tubimeeto tubirekera awo nga Kampala. Kiba kyetaagisa tteeka, kiba kyetaagisa kuba political to be on board nga bakolagana naffe, kyetaagisa ki? Ekibuga tekiyinza kuzimbibwa KCCA yekka, tekiyinza kuzimbibwa baabafuzi byokka. Ffe ffenna ng'abatuuze ba Kampala, abatuuze ba Uganda, tulina okuwaanirira obutonde bwaffe. Ekibuga kyaffe kikifu, kirabikire ddala bulungi nga tusooka n'okukozesa ttaka lyaffe mu ngeri esaanidde. Obwakabaka bwa Buganda bukiikiriddwa omumyuka owookubiri owa Katikkiro Oweekitiibwa Waggwa Nsibirwa, era nga wano wategeereza ng'Obwakabaka bwa Buganda okuva edda bwe buzze buwaayo ettaka lyabwo mu kusaako enkulaakulana ez'enjawulo. Bwe lunye mukimanya ettaka lya Makerere oba Mulago, ettaka eririko enguudo, Obwakabaka buli waayo. Obwakabaka tebuzibira nkulaakulana. Bw'atyo Oweekitiibwa Waggwa Nsibirwa agamba ng'Obwakabaka bwe bugenda okulaba nga bukolaganira wamu n'ekitongole kya KCC okusobola okulaba nga bukyusa embeera za bannakampala abasula mu kibuga wamu n'abakikoleramu okulaba nga batumbula ebyo bannakampala bye balina okukolera ku ttaka ly'omu kibuga Kampala. Nakwatagana ne KCC n'abalala bonna nga tukolagana nabo tulabe nga tukyusa embeera y'abantu abasula mu Kampala, abantu abakolera mu Kampala n'abantu abajja mu Kampala okuba ku bye bakoleramu. Meya wa Kampala Central Salimu Uhuru kulaba meya ategeeza ng'ettaka mu kibuga Kampala nga bwe liri ery'omugaso nnyo, bw'atyo n'asaba nnyini ttaka mu kibuga Kampala baayo kutuula n'ab'ebibanja okulaba nga babasasula okusobola okumalawo endooliito eziri ku ttaka lino. Nnyini ttaka at times ayagala kutunda ettaka lye ate waliwo ababibanja, eyo nayo ndooliito ziri awo. So mulina okukaanya mutuule n'ababibanja gwenga nnyini ttaka then mubasasule. Tukwanteka begamba oyino basasula bakuviire. Lord Mayor wa Kampala Salongilias Lukwago mu kwogera kwe naye alaze okutya okw'amaanyi olw'abantu abazze bagaba ettaka ly'ekibuga Kampala nga baligabira bamusigansimbi ne bateekako enkulaakulana z'ayise ez'ekimpatiira. Mu kino Lord Mayor Lukwago agamba nti kino kireesawo okusoomoozebwa okw'amaanyi mu kitongole kino kya KCCA kulaba nga tekiggusizza nkulaakulana za njawulo zekiba kyagala kutuusa ku bannakampala. Yavaako obuzibu oba okuba nti atwala ettaka lya Uganda erya Kampala eryaba disitulikiti ya buli wamu ng'ettaka nga ye yerandi road ayina obuyinza obugaba n'obujjako. Yawa Sudiri, yawa Pineti, yawa bano ba Bosco Muhonge, yawa buli omu. Ate bwe bamala ne babaguza, tebaliguza gavumenti ate ku musimbi buwanana ngeri omukisenyi Muhonge yalifuna ku nsente za nseko ate n'amaliriza ng'aliguza era gavumenti y'emu obuwumbi 37. Baba ekitongole kya Ssaabasajja Kabaka eky'ebyettaka ekya Buganda Land Board nga bakulembeddwamu amyuka ssenkulu w'ekitongole kino Omukungu Bashir Kizita ategeeza ng'ekitongole kino bwe kikoze omulimu omunene ennyo kunyweza obusenze ku ttaka lya bannakampala kuba abantu bagabirwanga ebibanja mu Kampala wabula nga tebawandiisiddwa mu mateeka ekibadde kibasoomooza ennyo. Tuwadde omukisa abantu baffe ku ttaka ly'Obwakabaka nabo okunyweza obusenze bwabwe. Abo batasobola kufuna liizi tubagamba jangu weewandiise sasula busuulu kubanga etteeka likwagaza kusasula busuulu. Bw'onoosasula busuulu ojja kunywerera ku ttaka. Abantu batalina biwandiiko, ensi yaffe tugimanyi nti ebyafaayo biraga abantu babadde mu dduka, entalo zaali nnyingi, abantu baafiirwa ebiwandiiko n'abalala mu nneeyisa yaffe n'empisa abantu baabagabiranga ebibanja naye nga tebabawandiikira. Nga kyetaagisa okuteekawo ebiwandiiko. N'olwekyo tubadde basaali abantu okubawa ebbaluwa ezikakasa obusenze basobole okuzikozesa okutambuza emirimu gyabwe naye n'okusingira ddala okunyweza obusenze. Karo Nakibuule, Dot TV, Amasukulumu.